jalina fe tukeddeko wano ku SDN Nansana nkojukiza nti oli ku program wulire eddoboozi wano ku Bukedde TV 1 program eneebeerawo okuva ku ssaawa 2 ezookumakya paka 2 kitundu ezookumakya ndina mwanga Margaret okugikwanjulira sijja kulwisaayo katugende mu kyaki
Nti abo baali beebuzaganya bokka nti ani anaatuyiringisiza ejjinja okulijja ku mulyango gw'entaana. Nziramu, abo baali beebuzaganya bokka nti ani anaatuyiringisiza ejjinja okulijja ku mulyango gw'entaana. Tetubana kwegayira okusooka byonna sasi okutaka kwogerebwa waffe kubanga mukwogera kwaffe okuyita muweeki mubirowoozo byaffe okuyita muweeki okufumiitiriza kwaffe na buli mu kintu kyonna katonda affe kuyinza okuba nga tukoze bubwereere naye tusaasi ereero nga lwetufukamire ku mavivi gaffe kuyinza saddaaka zaffe zisinbwe mu maasoko abantu bona abazannabo olera bazze okusinza tuze fenna kubanga oli katonda waffe tulibalwadde mu ngeri ez'enjawulo obwavu okulungamizibwa kale okuwonda katonda waffe okuva mu ngeri okusaasira abalwadde bali wakati mu ffe n'ebirowoozo ebitali bimu katonda waffe mu nsimu ne bitulowooza katonda waffe leero tuze mu ddwaliro gwe musawo omukulu asookerwako era gwe musawo omujjanjabi w'endwadde zonna iza katonda waffe abantu bano nga bafukamidde ku mavivi gaabwe katonda waffe tukiriza ekintu kimu tukugenda okuvaana nga tuwonyeseddwa katonda waffe mu ngeri enjawulo tulina obwetaavu ng'abantu naye buli kimu nti katonda waffe tulina obwetaavu bwe ekinnalabisibwa kye tulina tulifaananyirizibwa nga bamalayika yesu nga nyo kumbagayo mwana w'endiga tekinnalabisibwa kye tulina tulifaananyirizibwa nga bamalayika yesu nga nyo kubeerawo nga ntemya ku mbagayo mwana w'endiga tuwumulemu katono ekitundu ekisooka ate tulyoke tukomewo mu kitundu ekyokubiri nga twongere okufuna emmere y'obulamu tovaawo.